back to school times when we used to dance. Back to school times when we used to play. Back to school times when we used to dance. Back to school times when we used to dance. Back to school times when we used to play. Back to school times when we used to dance. Back in the day when we used to dance. Codina. Codina, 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 Wakachacha, Codina, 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 Wakachacha, Codina. School times, school times, school times. Kati munnemye sijja kubali ebintu etubisoma watubidda watubisoma watubidda simanyi lwaki mwagala okufuuka ab'Oluganda wa emboozi banyumira okusinga nekimwaki mwagala okumanya ono yalidde ki asulawa ebibagasiza wa mu kusoma simanyi kye nina kukola naye nga munnemye musomesa tutinkuulemu ku kibooko jalia omulembe gwa kibooko gwaggwako dda kati mwagala mmala obudde nga ndi wano nti mpewewa kibooko abakazi n'abasajja abakulu it doesn't work tekikola tekikola mulina kutegeera butegeezi mwakimaki wano musomesa kati olaba nze nja kuleetawo y'amasannyalaze Tutika matafali ku mikono. Tuyeke tukabenga bwana buto. Noza mukiraba. Chenyini chendi mukogera ko nastazi ya chali mukola. Njagala buli omusi likirire muroze. Buchango jawano, chicho waliokoze, chicho walioise. Ha? Chiche mukola wano. Simanyi mwinzo kubanga muri kubyamu. Kakati. Anti mbadde mwagala bba kuba kibooko simanya kuwanika matafaali simanya kuleeta waya kati ngenda kukyusaamu ngenda kubabuuza ekibuuzo kimu kimu buli omu ate nga ndi sure byonna bye ngenda okubabuuza twali tubisomyeko wano akiddamu yagenda okugenda ewaka gwe kiremye tagenda kufulumaana agenda kusulawo ekyo nkibabuulidde eki musomesa Bana nze nkoko zange saziyingiza bannange. Musomesa, tusule musomesa. Nze bulijjo ninda lunaku tugenda kusula ku sukuulu. Gwe nyabo, tetugenda sula wano. Tulina abaana be tuyonsa. Banyabo, ani atalina baana? Sebo nange nina abaana ab'okuyonsa ate abaana abange bakulu nno nze ka mbabuulire. Tujjeeko. Bagundi. Kirabika nno giwunye bwe kibanga ekibuuzo kye kitujja wano meega otuuse okusula wano nze ŋŋenda ekyokusula wano tekiriimu ekibuuzo ki nga nva wano abaana nze mbadde ntiisa tusiriikiriremu twejjukanye bye tutamanyi tukozese akaseera kano tweyambeyambe nga masita waffe tannaba kudda nze ebyange mbimanyi banna Zeka nebuze mutima gwange. Kuliyanga misomesa agenda kumbuza nti biringanya bamuyita batya mu luzungu. Tole eri. Nani akubuza biringanya? Ekyo tekiriiyo. Nti biringanya. Leeta ekirala naawe. Bannange nange nina kye njagala okumanya. Toilet paper bagiyita batya mu luzungu. Bagiyita toilet paper.
Echo kya Luganda, njagala ekyo luzungu. Tipi nawe. Wamaze kyembuuza, tubuuza tutya emisana, ng'omusana gwase nnyo. Gudu, gudu. Nsuubira buli omu kati waali obwongo bumwewagala. Ngenda kubuuza ekibuuza, kiddamu nga twakkiriziganyiza yagende waka. Tewali kipya kwe tugenda okubuuza. Tewali kipya. Minaani ng'atandika naawe. Somesa, otandikidde ku nze? Kale, mukama wange neetegese. Minaani, oli musajja mugezi. Naye, diiru zaakufuukira diiru. Bwe gamba, anyway, yoka tuveeyo. Ekibuuzo. Somesa, bwe mbeera n'embaata musanvu. Nengatako enkoko munana, nengatako sekoko bili, mbeera n'embaata mmeka? Musomesa, ekyo nze nkimanyi, bakiwanze nzire ewaka. Ah, nedda, musomesa wanze, ekyo nkimanyi. Nange nkimanyi. Musomesa, nze sikimanyi. Musomesa, bw'obeera n'embaata musanvu, n'ogattako sekoko munana, n'ogattako enkoko bbiri, bwe ngendo okugattagatta, musomesa, ndaba ng'oyina embaata 17. Zerida, kakkana kino ekibuuzo si kikyo. Aye n'ebyoli mu kukaayana obigudde. Minaani. Aha. Kati obadde weepa ku ssaaki? Gundi, nze nva wano. Musomesa, obeera n'embaata 7. Kwenda huko si kituufu. Obeera n'embaata 10. Minaani, tekimala. Njagala onnyinnyonnyole bulungi, ompe ansa ogifuna otya. Ddamu onnyinnyonnyole bulungi. Ansa yo ntuufu, naye nnyinnyonnyola. Ansa eyo ogifuna otya? Ogambye embaata 7 ne sekoko 8 n'enkoko 2 byonna bwe tubigatta bibeera binyonyi, naye nga mu nkula buli kimu tukibala kyokka. Ya, waliwo agamba nti twasoma ku bibuuzo ku question ya Minaani. Embaata nkoko tetwabisomaako. Sebo, sula bulungi, weddire ewaka. Neyanzadyo sebo. Minaani. Obugalo, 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 obugalo! Minaani. Babuli, musule bulungi nze nyeze. Minaani, tudda wamu ninda ako. Nkubira ku kasimu, okomera ku kasimu. Posiyani. Abasinga wano balowooza nti oli musajja mugezi. Kituufu, naye ate kubanga oli musajja munyiikivu oteekamu amaanyi okulaba ng'ekintu okitegeera. Kyengenda okubuuza kiddemu, ogende ewaka kigwe awo wennyini ku ntebe w'ogenda okusula. Posiyani, alphabets ze ki? Musomesa, ako kangu nnyo. Posiyani, ako tokamanyi, ako kamabeete nze nkamanyi. Laira Zerida. Akayimba nkamanyi kakali musaava. Nazaalibwa nina mabeete, Nazaalibwa nina gabeete, Nazaalibwa nina Zerida. Zerida. Zerida, obuguma nnyo n'ebigambo. Musomesa, alphabet ze nnyukuta ezikola ebigambo era nga ze zino: A, B, C, da, e, fa, ha, ha, okutuukira ddala ku za. Ekyo kituufu nnyo Posiyano. Alphabets gwe musingi gw'okuwandiika n'okwogera ebigambo ebimu. Bw'oba tumanyi ennyukuta ezo tulina ky'osobola kukola. Posiyano, sula bulungi. Neeyazizza nnyo musomesa. Bannange, nze neezeeka
Sule bulungi. Bana. Tusigadde na kazi ffe. Musomesa. Nze wamata nve wano. Ndekemu zine mangara. Okusinziira nga bwe kibadde Zerida. Kirabika buli kibuzo kye mbuzizzaako wadde ggwe ate okimanyi. Kati kye twagala okumanya, Zerida, biriŋŋanya bamuyita batya mu Luzungu? Kyanagwo kye nasitaazi ya naggambye. Nfudde nsi. Kati olaba, kyokka nasitaaziya. Wama musomesa? Ejiwe gyaliya. Nvaako, nvaako. Ekyange nkimanyi. Wama musomesa nze simanyi biriŋŋanya. Nange simanyi musomesa. Zerida, ogenda kusigala mu kiraasi weka. Nga nsigala mu ntya? Wama musomesa, mu Luzungu biriŋŋanya ye biri. Zerida, mwana muwala, leka kupangirira bigambo. Njagala ansi entuufu Zerida. Biriŋŋanya tabeerangako biri. Bw'oba tokimanyi ng'omuyita bbiri Zerida ogenda kusula wano owedde ogenda kusula mpa ansi entuufu. Musomesa, ye bbiri ntula. Abange, kano ke kaseera ako kali tukakasizwa nti omuntu mu kibiina abadde nga mwali Zerida biriŋŋanya tabeerangako bbiri ntula. Njagala ansi entuufu ogenda kusula kwano. Musomesa, mujjukidde ye bbirisi. Kisituulirangako Zerida. Bbirisi? Ate Zerida tewali kipya wano. Buli nnaku tusoma ebintu bino. Tusomye fruits ne vegetables. Gwe kennyini n'otwewaanirako nga bw'otunda ne kasooli kati kijja kitya okuba nga tokimanyi? Njagala ansa Zerida. Musomesa, ye biringo. Wekumaze. Anastasia. Wangi musomesa, nze nange simanyi biringanya mpozi buuza mega. Anastasia, kiri ku bikodi wano bukyanga tutandika okusoma tuyosangamu. Kaakati ngenda kubuuza ekibuuzo. How many days make a week? How many days? Wowe, musomesa obuuza ombuuziza kye nsatomangako. Mpozi yagala nsule wano mu kibiina. Anastasia, saagala kusigala wano naawe. Kye nkubuuza bw'okinziramu ng'odda ewaka. How many days make a week? Wulira ekintu ekizibu bwe kityo. Woowe maama, musomesa, olimba. Anastasia, njagala obale ennaku z'osoma n'ez'otosoma. Oteebereza oyinza kufuna ennaku mmeka ezikola wiiki? Nvaako musomesa, sinna bwe nteebereza. Kati gwe naawe osuze. Ekirungi kati muweze babiri. Beka. Musomesa, kale mbuuzaayo akangu. Musomesa, labayo. Mbuuzamu, kale oba mbuuze mu kugatta. Kubooko konkumanyi nnyo. Emu bw'ogigatta ku zero ofuna mmeka? mweraba. Musomesa, ekyo nkitegedde. Emu gattako zero. Ekuwa kumi, banange mweraba. Musomesa, ekuwa kumi. Mega, ekyo kifu kati naawe osuze weegatteko. Olaba omuzannyo gwe mulina. Kati emu gattako zero ofuna otya kumi? Musomesa, nga kifu kiti? Emu zero. Kumi. Kati ate ongambo tyamu musomesa kifu? Jaliya. Musomesa, totawaana. Kuba ekirungi nze eby'okwebika byange ntambula nabyo. Nze sirina kintu kyonna kye mmanyi. Totawaana kumbuuza. Abange, nze nsula mu nsonda. Buli omu afune ansa. Bwe mutazimba temugenda kuva wano. Mwabadde mwagala bba kuba kibooko, simanyi abalala tukuleeta waya z'amasannyalaze, abalala kuwanika matafaali, naye nze ewaluma mmanyiwo. Kati mbakutte. Bwe mutampa ansa zange temugenda kufuluma wano. Aye temulowooza nti nsaaga. Musomesa abalala kati,
utubuza biki nawe twesonywe. Mega mtufu. Musomesa abalenzi bazemu bifu n'abakirizane bagenda. Kale olaba ffe tusigaddemu barafeka. Kambuze. Musomesa mufumbo. Talina mukazi. Kugwe jani. Nawe nedu alikutwala. Wama musomesa aine esonyi. Atuzanyisizza akazanyo. Nasooka jja waagaana agalenzi. Jali, musomesa alimu kaseti. Mwana wange, tuyinza okulya ate nga n'ebibuuzo tujja kuyita. Mega, musomesa gwamusaanira. Kuba we ntunulamu we nti mukwatagana. Nedda nnyaku, tuwaayo Jali. Tuwaayo Mega. Oyo Mega, sikiwa nti mubuulirire naye Jali mbadde nga mubuulirira ekimala. Tateka kulimba. Nze nga mbadde mbuulirira Mega. Tuwaayo Jalia. Watyanga be tulowooza bifu byonna. Mu butuufu atugambye tuddemu ebibuuzo. Byonna tubigudde nga ge mazima. Mega, okkiriza tukuweeyo ewa musomesa. Nedda nnyabo, tuwaayo gwe. Ngeyanziza banna. Mwembale kunteeka mu bwesigwa. Kaakati ensonga zino njagala tuziyise mu bwangu. Ani ssenga, ani maama. Nedda bagundi. Tuleme kulowooza nga bakazi. Musomesa, tetuzze mbibuzo byatubuuzizza. Ako kafu, kati tunonye asa tweyambe. Kubanze, manye ya Mega. Nange manye iyo. Kati ani amanye yange? Nze biringanya manye bwe bamuyita. Kubanga aliko ekigambo egi. Naye simanyi kirala. Tonyambye. Ngamba bulungi nti ye egi kino. Nkijjukidde. Ye egi planti. Egi prati, bannage, mwebali nnyo, mwebalire ddala. Musomesa, musule bulungi. Ate ffe otuleseewo. Zerida yoyo, akola ki muyisaawo? Kati mwagala nkole ki? Nfunye ekyange, kati ate mwagala nkole ki? Musomesa mpozi yambuziza kibuuzo ki? Yakubuziza wiiki erimu ennaku mmeka? Musanvu. Aha, mu luzungu 7. Mbadde nkyerabidde 7. Sula bulungi Anastasia. Sina wendaga. Ate Zerida ng'okomyewo. Eyawukana ku mugendo efuuka kaasa. Bega, emugattako ziro ebeera ziro, ziro, ziro. Banga. Kati oba kumi nagijjeewa. Bannange, musule bulungi, nze saabuuzizza kibuuzo. Obwo bwe busiru bwe mbagamba. Kati olaba bwe tugenda okusula wano. Waliwo n'ekijja. Waliwo ekijja. Mama, sit down. Hey, Chichi. Gana tiro kuvako. Nae, mama. Nzikiza. Nzikiza, mama.